Sima de mazana egwa. Sima egwa de beche. Dogeri diwa. Dogeri diwa. Tuze kwa apologizing ga. Tuze kwa apologizing ga. Jana apology yange no mujulirize. If necessary. Otaginga yo muntu no boje mutwalira mugamba apology hii no. Apology na jenga no kole gena kwa aba NUP. Nyabuli yako sedwa. Mani Uganda ni mutambulira abantu bangi bakosebwa olw'ebyenfuzi ate bintu wabibala atiramu nga bitwaladde n'obulamu bw'abantu nga tennakoze eggulu oba olina okwetonda so ngenda kwetonda maliriza essala lino apology ejja mangu nga sinagenda kuvuga bimoloka bino dakiika nga 2 mba ndimala nekwatunyamu sogera ngenda nenoma nzogamba njogeza njala apology olina sooka n'olya emmere ogenda okubeera nga ogenda okuapologizinga abantu olina sooka n'olya emmere Yeah. Oh. Why apologize no amas. The wait on that. Ladies and gentlemen, you know, abali abatulaba. Abana Uganda je musinzidde yonna emitala w'amayanja be Uganda ku ground. Yonna je muli nga mwalabye video yange y'eggulo. Nga mwagala enkyukakyuka mwagira Bobi Wine mwagira Besigye muli mwagira bayimupi bamwe be mwalonda. Diwola yono. Diwola yono. Nga mwagira ba MP bamwe be mwalonda. Abagizi ba Bobi Wine dala abasinga okubeera ab'amaanyi ennyo mwenna guwuli oli oyagala nnyo Bobi Wine nga walumiddwa eggulo ng'oli ewuli oyagala nnyo Babi nga wakoseddwa nnyo ng'ogwo kujja obero ssennyonyi gw'ofiira wakoseddwa nnyo ku vidiyo yange y'eggulo nze kwetondera ng'oyagala nnyo Waiswa Mufumbiro nze kwetondera ng'oyagala nnyo Saida Madada nze kwetondera ng'oyagala nnyo Chamimu Malende nze kwetondera oyagala nnyo Lewis Davis Lubongo ya nze kwetondera buli muntu yenna yawuliddwa eggulo nga nkola video neewulira nga kibi nnyo nawulira bubi nnyo nze kubeera nga nkwetondera. Once for all this time I've been doing things nga munjagala nnyo simply because nyimirira ku mazima
alright no era ngenda kuyimirira ku mazima mbagamba nti ngenda kuyimirira ku mazima naye nosooka okufuna pireni okubanga neesazika bulungi nnyo okulaba nga poloje njiyisaamu bulungi nnyo okubeera nga neewaguka bwente nesooka neneezizika komedi zisome bulungi nga nkasuka apoloje omuntu olina okubeera nga olina woosinzidde awaana ebintu bino mbimanyi kati njagala mumpulirize era nga mugenda kumpuliriza bulungi nnyo kwakati nti wentudde nywedde mugenda kumpuliriza kifuba temukyayiraze kyemumanja ngenda kuba buli bwe mulina okuwulira ngenda kuba buli bwe mulina okuwulira era nga mujja kubiwulira kifuba ate ng'era mujja kubiwulira nnyo nnyo wobeerayo omuntu alowooza nti nze bwe nkwata omwenge n'ennyo akenge ne nkola vidiyo mba musiru simalibako musiru era bwe kyenjogera mba nkitegeeza waliwo babuloga abakutte vidiyo yange wano ne bakwata ne bagisalaasala mu buloga obungobere koze sibuwa budde waliwo buloga obungobere obwatadde ku mikutu gyabwe ne bugamba nti penga avumye Bobi Wine njagala omuntu ajjeyo vidiyo gye nnakoze eggulo nga avuma Bobi Wine personally nja kuva ku mwenge wabeerayo ekintu kyonna kye nnayogedde nkyakijjukira nga nvuma Bobi Wine personally jeyo vidiyo eyo ne ku muti omwataddeko nti penga avumye Bobi Wine njagala vidiyo eyo mugireete ejjiwa yashimu ekyokubiri nze okwetondera Shamim Malende maama nno munnange nabadde jakuyisa obubaka kugamba mayina lina kwegomba Mfanso okogera amazima liyo tok lina kwegomba mukawo nakuleeta nenkubekula ku interview nga manyi olisinga obusungu kati buviirawo obusungu bwebuviirawe wano wakira taliga okubeera nga sikolagana naawe Shamim Malende amuhiya to confess nakuddawo ku mukutu gwange nojja nenkuweereza ng'osaba obululu kujjukira ebintu byammwe nesimanyi siteera nyanzi mwena nembakyaza yamana ne bakwagala naye nze teri kyanze janviri ku mutwe nenyiga nga kwata musajja n'omukuba ku Facebook because nalina mupisi zange nganze ng'omusajja liyo talk now nalina mupisi zange nganze omusajja nojja omusajja simanyi gym instructor ate abawonyiza n'otwala omusajja kukulayira you cannot do that kind of stuff nogera n'ogamba mbosi notalowoozaako okunze penge gwakubira essimu n'ogamba kabite mu bantu abantu noonywa obululu nenjiwawo omubiri Shamim Malende nga manyi gwero ya Bobi Wine mwekyekyo kitegeeza just even okubeera nga you dating oya Bobi Wine zirooya ze nali mmanyawo nfunyi I knew by then nti nali nfunyi Shamim Malende zinagwamu amaanyi dde wateeka omusajja ku Facebook that is when winagwamu amaanyi nange nali musajja naye nenteekateeka zange zinali nkusuubiramu however era n'otambuza obulamu bwo n'ogenda mu maaso era nze njagadde kwetondera Shamim Malende ngamba sikulinako buzibu era njagala olayire ddala oba Kyagulanyi aba agambye nti genda olayire genda oweereza abantu bammwe sikulinako buzibu jofuluta yasimanyi oba okozimanyi okozesa 6 zibitegedde genda mwenna mugenda abantu b'eniyupi obuvubukavubuka obwo obuvubukavubuka mu blog obwo obubeerawo ne bungoberera buligoberera jjajja waabwe waba blog ate ne buddaawo buli mu kulikodinga mangu nti buteekeyo bunonya mu few viewership mulinga amaziga abannyamu vidiyo kyo nayogedde nti Bobi Wine alinga disi bamulowooza ndi musirire mba nnyo omwegoza simanyi transforma bweyinza okubeera wano ne banvuma ne banjira ne banzita okunzita obusi my issues zinina ziriwa Shamim Malende purpose to badali manye funye kalo yakasala enviri zine zininga kati muni ziyasazo n'omukazi ayimba simanyi nakupenda nakechapo nodemu yani ono asawe ziyasazo obu French card kwa Malende naye mwagala ndabo omukazi tayina njala ebintu bikali atichule etikaloya nage nali manyimba ze kubesi yali manyina kufu binawogira besi yali manyina kubira mu entertainment era nali besi yali yajinsubisa Bobi Wine nalimba zao loya Bobi Wine aba marazo okugagga wala nganze mweba kako the girl came from nowhere nagenda tukubako omusajja era omusajja nagenda mutula byambadde suit ya blue magenze kule those were my issues this mean akumuzibu bwelile sali Shamim Malende asoma amateekera erondera abantu agenda alayire pe nenga abantu ba NUP mbeto ndira bannage mo muvuma mwavume kate munziti nze sinafuna kutulo ndani mu balonze nze mali mulabya ko nkola post after post mwavume ne mpulira bubi nnyo ne bala ne mukubira simu gamba balance muleke ungambo cyo kwata sebonze yansube zayo muteka akawa ya mu meter box simanyi nyumba resola kunja natanda akawa ya meter box nyumba yange yayinde buzi sayira si kwagala nnyo muganda wa
NUP mbeto ndira bakoseddwa abantu bagamba bonna kumye Bobi Wine sinakuma ku Bobi Wine and I'll never disrespect Bobi Wine or President Wine. Your President Wine omusajja gwe siri ejjusiza kugamba nti namusole ye Museveni abo bonja bafu bemmana mpaka balinzita. Yeah man, true that. Abo bonja bafu bemmana mpaka balinzita. Bobi Wine nali muntu zezo vid nengamba nti this and this and this. This and this. Wala ngamira de nonyaka kamubaka nonya yache yingira matako ga nyoka yingirawa. Kamubaka yingira matako ga nyoka yingirawa gwe mazi. Ejingira matako yaka nyoka yingirawa. Leta video nga mvuma Bobi Wine. DJ unabu bloga wageze kusasanya propaganda tepenge cha ezembizi ziri ya zinonya gomo wako ya zisiba kuno zindi namkuli coding era ziteke ku page babo mbano nya mfollow simanyi mbabene mu fellowship. Mugende mulayire buli muntu agira NUP simanyi nako buzi. Mugende mulayire twetu abalonda. Yesu no chali chigula lujja apologetic. Mugende mulayire. Ngasina genda kwa apology ntufu. Obanga sinda genda kwa apology era girwa nti nerijja mu sense ubize kanso ko twalo mukisa guno nebazeyo omuntu omu nebaza Bobi Wine ono bayibolo mwina byamuyigira koze Bobi Wine mwina kye muyigiddeko ku internet banga limbaddeko Bobi Wine ono singa ino loe down negamba abavubuka nti this and this you know call to this and this man nenga na ibambe tene muntu waliwo ebintu ebinda byaddanga mwana NUP bulina amaanyi mangi mwana akamanyi ngetukotesanga tuwe mwana mubojjo omuntu akamanyi neguna gugedde kuse manya gonge wonya mwana kuka wachikakoma ono katika sola gafula mu kitu kya amaanyi musajja na tumujja matisi dafule kitu kyona nabako kubukulembeze mwana amaanyi g'abantu galaba wanungu okutte kukyagulanyi mangi nesitegeera waaki kati nekira waliwo ebintu byempulira abantu bagamba nti penye koma ku ground nze nsobola okudda ku ground nenze nti okunzita man Sevena kusanga abusajja akulinza wali ku kisawe n'agamba siga wangamba nti ninge mmana because adami atalewo yakale nyine mmana yakale mmana guyagala sebo banzite nga akakola ngende ku airport bankube beneti matako mpamo obumonde gwoseke wa anja nsobe dangambe mbukamu baka wingira nyoko matako oyo kolachi nzija kuvusi mwana ngamba uneva Bobi Wine mbabulira amazi bati waliwo abangambe wana nta uneva apologize ja ne just in video tandise kutandise nenga apologize ja tulina okwaapologizing ekintu kino tukimale kiteke ku ntikko olw'ensonga abantu bonna balina okumanya ekigenda maaso mu ggwanga naddala mu politics business oba nedda abaana baffe abaafa Museveni agenda kukolawo ekyo yabatta alinawo enteekateeka z'okutuwa ku ssente bega ne bakutta bakusasula obamukisa badalina mukisa tebakusasula alinze embuuza abana baffe abaafa bano Museveni olina nteekateeka ky'okubeera ng'ogenda kubazza Bobi Wine ayimbye akateeko naye akateeko kambaddemu Bobi Wine ono omuntu aka projekiti lino tandika okukula boozi naye nga takulowoozezzaako naye mwana munzalisa abakungu ba NRM nga mujja mu inbox zaffe mmwe kibangwira okugamba omuntu likola booti nodde ebbali n'osirika nga muntu akutta Jochikwangwira okubeera awo mwene box nolaba omuntu ngumugamba mukola boodi wata munsanafu ensanafu twazigema ensanafu temwazigema mulimba weziriza nneme kate zinzige ezo mwagema nzige temugembanga ku nsanafu nzemane nsanafu zino naziraba kuva ku bensigera zezimu zezNUP zasala busazi ddiiro bwetalina kyabagamba Oyinza kungamba kumata nti penge gwosobola ensanafu ng'ozigema ddi ensanafu tezankoze nga gwe ssebo oli eri osika bbala let me apologize
Ate nakoze eki. Nenga mwena amagala abagizi ba NUP. Olanga membo genda ku apologizing and religious. Bali bo abasoma ino bali semana na. I cannot disrespect Bobi Wine for them. Ya dina akatengo koyo. Sajja afididwe ebikwano. Alabani mukomera. Sijja kubala atira mu politics so y'abantu amutwala serious. Comedy abeerawo n'aba yayise. Musebo, you know how you apologize. Kubalala. Sidi musiru nange. Tonsuza bubi. Ana bankoze mu da Photoshop. Musimanyi nkoma musimanyi kuchugurawo. So baganda bange bagamba nti netondera nnyo buli muntu wa NUP yakoseddwa. Ne bebe kule kitiriwa kinakuwadde gulo nga ngamba nti ndo wansindika okupega tompuzindika nk'okupegera tolina kye wali onkoledde yadde. Dekera n'okudda okuwefuula nawudde okubiri bagambe wadde onoonye essimu yange ate nga wambuloki obadde ombuloki onoonye essimu yange oyagala ti mutendeze ku video ginakoze gulo. Tetusala bwekyo ddiiro man. We don't cross lines like that, brother. Tolina kye wali onyambe tolina na video nakuyambira byambe n'enkoogera namu. Tolina. Don't try to mix me up in this kind of bullshit. Mgende mbukechi kwa mmegasia tu damu na kwenye. Msume kwa dolo na simi yange mwonkobile. Mboneba ze muzanzo chite kama mugia. Chiriwa chita tende mugia. Chiriwa chita tende mugia. Chiriwa. Chiriwa chita tende mugia. Sirina toina chwa lionkolede. Sirina. Tolina. Mtu wale. Mr. going to apologize in the religious. Kuchi. Sijja kulumya abantu mitima abantu balina emitima gyabwe. Sichankanya abantu mitima. Anzi msimanyi mbinagayo deggulo mwingi wangu ye mulenga ama bebe kuli alipinya. Nga bebe kuli alina sente ezinsasula nzo okupeka omuntu. Sirina bazatele mu video yange abantu betumikiriza abanda olulimi lwo betumikiriza kati bebe kuli olulimi lwo zivutane muteka mu video zaye kale ulira mwana Gasia. Banda tuve ku mwingi banda buli muntu ani omwingi mwana akola mu video mwana twijeyo no man sikiru this is not healthy man. Ndandika ndio kuleka bebe kuli mule mugatta mu video yemu ne principle. Power of alcohol man. Ogira sibona basibugu no bakumye wana. Sina bujja ne wana mu studio. Mama Fina je yazimba. Nayenga baganda bange mena bali kulalo mwimbi gwendeso omulala. Nina ebintu benazenda abamulaba nvuddeko waya. Nane kitu ekirala ekinnuma. Naleeta Butida wano. Mulimu mpagira era mumwagala. Ne waliwo Butida abamuzanyisa ebintu bya politics nga baagala okulaga nti Butida ali politics simanyi diversion. Omwami gwe bayita Sipapa yeteeka mu Butida. Kasitama ba Butida nga ayingidde mu Sipapa sekuzimba mutima tetugenda zale mugamba ate pengo oyagaliza omuntu success ejimirire muzika sana ba Sipapa bamututte mu omuntu ndomba performing obutenti bwa NRM. Omwana ne muta. Nze manyche bagala okukola bagala mukozesa bamusuula awo yange ate nga yanga abantu bamulaguza omukwano Butida sikulinako buzibu negwe bono dawo nulabe bakozesa ngolaba udala ofuna mu nga kyoyagala okukola zinkwagaliza mikiso va mu ghetto naye nze naawe era omanyi nti tuli batuzisigala bamukwano naye nze bimusikiziganya nabyo kubanza abantu balowooza bulala era abantu abamunda balabanga batansa okugamba nti Sipapa we yakwata ku Butida abantu batandika okuwuza mbu simanyi mbadde olalongo Butida abadde diversion naye nga ate Sipapa ekintu ekiwaleka wakiruka lwe yakikusomera olage nti nemaanyi gange mwenga twanze rasita nze abantu nfuna kale onomibula gwe nafunye ngeno bateerayo saawa zino akubalaga nze abayimbi ba ghetto mbalina bangi bensobola okuteekera naye mujja mugwira ate naye nga maanyi ngino muwanika kuta this video muyimbi wange mupya ate yagenda okudda ku Butida nze kasitankule neni nabango olimu ebyawasiwasi bantu bakugwiragwira ate bakutandika bintu biri politi kuba mwana nakulabye mu butenti bwa NRM yanga wange nkwagaliza ofune naye nga sibitegeera ate ku interview mdaba nga Sipapa yakusanze simanyi Sipapa discovered nabe no article bawandize Sipapa discovered Butida ningamba Sipapa discovered Butida ningamba nenge muchimanyi media tejagala abantu ba TV teri mudali gama nti peyo manyi Butida yagenda ko NBS kakeze kamugamba toteka mwere nya lya penge yanga nanzize bali nangamba mwana kimanyi basoze nakumbulifya toteka mwere nya lya penge
Butida agenda ku NBS abamu briefing leo ina kwogera ku linnya lyange naye nganze munnange nze Butida namulaga ensi ne yoteeka waaba benji wawo omuliro naye muganda wange yagenda ku NBS bamugamba loteeka mu erinnya lya Penya ababana bagambanga ne Gashumba Gashumba mwachi mugamba njagala nyo Gashumba bagambanga ne Gashumba already nga balinege bamunonya mira bateka we mbozi ya Penya nga musajja nambuze bana abana abakola ki ku NBS wocho se kumbriefing twogere ku kino twogere ku kino aba basajja nagenze nenda abawano ka video nga bagamba mbu Sipapa yalese Butida nenzigwera muddala amaanyi ngamba abanayiga mulimba bannange nenda lesato olaba mukobi walagira ne mugenda ko mubba Sipapa nalese omulese inacho jakula tono yakubye nze nscouting aje bayita abayimbi ate Butida ngenda muteka ko bayita omulala nenga nze Butida kastabera nga akole sente simina akubuzibu oyanga wange Teddy, we all remember without the Latin boy because of you. Teddy. Bagambia Bugambi, the Sipapa finds this younger man. Sipapa finds this younger man. He doesn't Sipapa Tamil Muchini, he discovered the Butida. Sipapa Katiata Ambuza, he discovered the Butida. But Sipapa never discovered the Butida. We discovered the Butida. One of Benji and Gramutida Jatambra, Vinamobi. Giraman Bamuan. At the end of the day, I get no credit still. Irange mumvuma ne munjuza yuza ne mudamanya nti credit Uganda tuba dem ka struggle ka dem bag na credit in everything that we do. Can right now Sipapa ima take over Butida. Penge Tigasia. The same people that me always uplift. They always turn against my back. I'll never turn against my boy. I'll never turn against my boy. Can right now when me call Butida fan him now pick up. Because ya there is ever Sipapa baba so muteka mu ebigambo bya. But alright. I get all with me half lift. Nakuteka yomla alwe nafunye. Ndinge nakumutimba after this video man bad. The boy mwaba chuni. Njagala Sipapa put them over mountain and was until I don't know how to scout. Watch the next video I post. Jate wale so wins. Ngaba Sipapa mbalega ngasimanyi wagambe bogera kuyambo yanga. Mumini sadage na kwero liyimba ndigo ina abakungu simanyo ine obukonge mu government mwebizo protecting olimba lwa Butida simanyo basajja bala bali simanyo ne Lutafa. I was like okay, but anyway watch your style now nze wendi era nchali tabalala ye prama shamina give era ngenda kulaga lero munayo pa Uganda omundo mbibi bwe ngenda okuleta im talented bad artist. Otherwise, me apologize still. But boy, big up, CMO, and damn me general, you know that. I'll never insult you personally. You know, I want to come with me, Bobby Wine, you're paying off me, Bobby Wine, Mali, embarrass. If you ever get a time and watch my bag of video, see that when I got me account to Bobby Wine, this big boy, and rare. Nah, man. Nabi, not to be Zamo, Musali, and I never that demo here now. Apologize still. Nagala nyo yeni yopi man, sijirina ko wizi. That's how we do it. So mtu yena wagila yeni yopi cha man. Sometimes I get a little bit frustrated. No man, is it? Then get walo Elizabeth inagira ngambi I need to take a break and wala vibe and you know. Beleko ko ansi ko yala muko merenga newo. So me have to do a break on social media for a while. Like 3 weeks something. It's not a depression thing going on, but I'm going break because I can't stand this. I won't be so that bit it is. It won't be so sick. When I get the mood, it's a depression. I'm going to break because every time I gotta take one on. Because at the end of the day, man, I'm going to still have a love for people. I have like 1,000 people still watching. But this is a blessing because at the end of the day, I don't want to have any more hope. They see the good side in my side, yeah. So, that's it. Let you for granted. But all I need is just to sit back and take a break from social media for a while and come back really hyped and things. So for now, I respect the whole of NUP members, respect the whole of members by MP and you now. Chagulani principal, the whole of area. Yeah. The whole entourage. Chakabi. I'm for me now. Me la Japan still da. Mobane songa za mwena mula banga amfa mulaini. Muli bantu. Yeah.
So one of them one comment in Nasomie, by the way, comment Katemana in breaking it down. No comment in Nasomie because young man, I regret having followed you for 10 years. Nemu kata ka page ke nenga kona ko wendi. Alina video yange na soka ngajogera ku entertainment ngajogera ku baka million. Yeah man. So that was deep coming from a lady man. Aina ka video kange natandika ukalinga atogera ku baka million akalina. Umuchalo yo man. Nengamba 10 years negamba no ye anamgami ona alimba. Namukebe the Congas been an ardent fan for real. Nengamba man. Kati ono wayogedde kino labasirisi. Tulina kuluzingisa abantu, tulina kumala abantu suubi. You just have to sigala ku mulamu abantu batambuze. You never know. Maybe seven ayinza okufenkeera. Tomanya plan man. Tuyinza okubayala yidde naye nga aliwo ekijja maaso. Mulina bye mutambuza nza kanzigezaako bikkiriza amahiya revolution simanyi zitambulamu. Njabibuza wayisuwa oyo musajja omubangulemu. Mugamba revolution simanyi sitetambule mulina tamuza mweze mukozesa mu revolution. Wateta etwala ekiseera mulina ebintu mulina kintu kyammwe kyemukkiririzaamu maana. I just have to embrace it nenkigamba yangamba antirabire mu line nange mbeeko kuwembaja kyensobola okukola nkikole. Sibaluwa tubabira ne plan zaabwe so sijja kwefuula nti because Museveni yalayidde nti kiwedde najja sikubeera mu bubeezaawo nebeereramu. Mwana comment y'omukyala yankutteko mwana. I want to come here and apologize to the people. What was I going to apologize in the way that we did to the religious leaders? No, man, this is a different section, a different sector. We people lose their lives, them man. Things deep. Yeah. So, the whole I know that kind of got offended yesterday by my video. My sincere apologies, Ugandans. See? Candice Williams, large apuno girl. Laja puno. Bwe Uganda ine akosedwe eggulo. Miyafise. Njala kubagamba. I'm deeply sorry. Yeah man. Bobi Wine tasobya tavuma ne penge teyetonda. Penge yetonze for the first time. Yeah. But then they some gonna get young here and I see of home said Januza we were what I call but they actually man, but they but they're so selfish. Yani bazanya abantu abasigadde ku mulama mwana. Abantu abasigadde ku mulama mwana. Mukoze kintu ky'amaanyi. Gwe blog yakatandika bitandika bino mwana ye mokopa penge mulawo sojja abantu. Bwekire ku macho bagambe nti apology tojenda kufuna abantu 10 bakuuliza mwana nju abantu banyiga mangu. Naye yamuli mali abamanyi tulina ko side nungi. So ngakingande ngenda kwetonda. Sindika nogundi kamera ebeeraga kitegere bade nenge gye neyisamu yekiyungwe man. Selfishness at the highest. Lieva man. Kuba nawe yeerayiza mwana okirowoozamu mwana ogamba mazzi mwana wacha this time bambo assassinating and not deika. Was on better plans abandi agenda okuzireta. Then no baby wangu kujagala when you people gamba tamamufa babambi. Katinga big boys iso kabipinga bigamba ayakali mwana atachima big boy bebisizo okumvuma. Memuli mu sex obugamba ambite muvuma. Penga wafe yo pepi. Na yaga sajja gabadde ganjuza agasajja gonga getinga ate nnyo personal. Agasajja gadde gagetinga nnyo personal man.
sin akagetinga nnyo personal man agasajja man nenga bubebi obumbuga amapenge wanga abadde da bubebi wenda bwenda wanga bobugamba something is wrong with our baby nenga kakawboy galiti bisebi kawboy nenga tinga manyo babiri ku mairungi bituddo babiri yawo biri ku sports betting nenga budde bugamba Aisha lafu kalira kwagala nnyo manager straight out of London na manager wangu omukyala wamuyita Aisha Kalera ali London nkwagala nnyo alanga it's not easy to apologize zibanage nsaba kisonyiwa era munsonyire ddala apology ejja kusigalayo mukozesa okubanga nakozesa olulimi oluvoola olulengeza nasobezera sisuubira kuddamu kukola nsobye ne bagamba history repeats itself naye obeera musiro okwekoona nga wali weekoonyeko nomanya nti awaliwo ejjinja noddamu noyita oba osuubira kukola gwoba omusiru so sigenda kuddamu kukkiriza kwekoona oba kusobya naye nga munsonyi olulimi lunakozesa olwadde olulengeza n'abantu be nayisizaamu amaaso munsonyire ddala nze nkoze videos mu nsi muno sirina gwe nali neetonderedde buli yakoseddwa eggulo munsonyire ddala maana kyokka natandise nga asaaga wano nfiddemu kavodika kawalini kabadde baka 5 point nga sikugamba nti nogamba nti nokamaanyi ku bintu byenkozesa nze nkozesa obuwunga nkozesa obutiko simambo nkozesa obuntu bwange wano kye bayita external epilepsies ziri embi ezikuteeka muzinangeri gye neemalira muvumundu zange nenekkakkanya nina ebintu byange nga nze ebinsipayisingako ku kamaganjo ngaako osazayo kukkalayo if necessary nzengeri gye nekkakkanya naye yesterday I didn't understand man kuba nanywedde mu Jessica wine bwenti mwana nenvaako ebyekiyungu emaani nempitamu mwana ate sisoma nkokomeka kyanga nze ndanga kukola zile video nenasomye komenti omusajja omu eyanze gyeko wadda wandisa omutwe Shami mu Malende Segirinya mama from nno bwe muvubuka yavudde mu video nako okunzijjako nyoka amazi va ku principle ningamba nankoleza Negera bu baby bugamba bambite mu muvuma. Nga bu baby bugamba bambite mu muvuma. Nenga bikawo boy biringeje biraba bubyo. Obera byakote mu video mu bijiteke yote bijiteke ku page byabo. Biyanga bisakuzo ebikoko babiri Uganda bitudde sirimu abiruma abimazide birade 10 mu blog bigendo funa moza toilet paper bamazi. Kutoize kuba kwa basitame msobera za bluzi balwanja na amatako to kwate video ya pego no yako mu 20 penga afuse Bobi Wine unonya kya kuli amazi muli eyo nze sinnavuma ku mukulembeze wange siri musiru walwa singa Bobi Wine koma nnyoko singa ndi wano nze bagamba oluserezo nazi miramezo za nemezo zote zola kuzia tedi alizibya buli boli zilya zigana tosobola kukigusa nobogezako okwekyanga nti bakuyite obojja kwekyangira bwerere oyo tasobola atakati ozizo tokuvuma Bobi Wine akaluka gwana okugoba na musiru oba ina muvumira ali abakusasula ngo ino omugaso naye akaluka gwa Uganda genda maaso ate bakuwezaaki bagenda kukozesa mu campaign ya 26 mugotandise mu guno utani uberenga mu some common sense better Enengera mu baby bwagambe mwana penge. Kemo tuvumira yenga bisajja biri eyo bikuta amayiruje ebishaganda binyi ukigaya kiteeka yokome kigaze ngamba bannange. Nenga mu baby bwanga tindo mu baby bwange oyo buli mu Dubai nga bugamba bannange rasta. Obuli mu America bugamba rasta kikicho tukoze edi yupi. Nenga zejizo kuva mu edi yupi. Biri eyo bibloga biresura ze bulu bisiba bigoberera nze kati bije ndogera nga bisala kati utandikoto
Nyakubasa walera isisimu yabaita ku Facebook for your information. Kuto tawandi kutokuberanga video nakajijanga gujikute mbote ku page yo mu sibayimo utambuzo obuchayi busayi mupenge bamuvume. Gwe mazimuli eyo muri ku toilet komanyo. Mbokute pengo vani se konti penga akoze cyakoze Bobi Wine. Mumazi. Mbona kwa awadi. Ebeze cyabikola. Awadi yawango saba visa. Chagulanyi for life. Anyway, you there, you go suck your mother. I'm here Chagulanyi fan from long time ago. It has anyway Chagulanyi got to get with. Adaja gwenja, hey, get with. Kati zete ko meugama Chagulanyi answer. Kati video kale DJ wawanis. Nero jiteke. Don't let me confuse your followers, please. Gwe younger bloggers. Neno kati jiteke kwate kukolera wachi muri munyambi mufaka mu blogger nabo naba blogger njagala blogger aidea ene blogger that no video na deke apology because mbadde muntu mwesimbo era mbadde nyongeza go if boy wakeza sati abavuka kunta abakozesa bomu kaka sati kuvuko mu blogger si bunyambi base wabe yateka apology baina kutambuza chiri chinabadde ndekawo kisawansi Bobi Wine oba NUP I dare anyone at the live video je nkozaji sala kambe penge apologize umizotu ko so bongo ba mapa blogger ba bitadde abata muzo obuchayi waberewo omuntu ateka apologize katadde video tulabe watu tebalite ate sibe bagalo uli bino bagala nye bisawa nsi Chagulanyi muri mubi vuka mwe muri mubi nnyo ngamba sibula mbadde nsaba nzije ko video eno nsoke mbanjulira omuyimbi wengendo okupostinga omupya butida si papa ya mututte kamba anjulire kibayita omuliro gwa artist omupya omuliro onate kandeke video yono omwana mukama bawo omukisa buli wa NUP mwagala nnyo